wonna wosizira kubate ngogobera omukutu guno njagalo kubate nga nkusasirako amawulire genkuletedde gannaku nnyo okuva ku paliyamenti ya Uganda eyekumi paliyamenti eno omukyalo ono gwe njagala okubate nga kutegeezaako nti afudde ekirwadde kya COVID-19 omukyalo ono gye buvuddeko mu wiiki ng'emu yasobola okubate nga atwalira mu ddwaliro mwagakaani eyo gy'asobodde okuba ate nga afiridde gwe nkutegeezaako Robinah Sentongo Nakasirye omukyalo ono abadde MP abadde akiikira abakyala mu paliyamenti ng'ali ku kadi ya DP omukyala gwe nkutegeezaako Robinah Sentongo yazaalibwa nga 23 December mwaka 1961 okusoma kwe asobodde okubate nga asomerako mu masomero ag'enjawulo era asobodde okubate nga ayambye nnyo abantu abalina obulwadde obwa siriimu okwetoolola Uganda era asobodde okubate nga yamanyika nnyo ng'akolera mu kitongole kye bayita Kitovu mobile ekyasobola okubate nga kiyambidde ddala bannayuganda abalina ekirwadde kya mukenenya basobodde okubate bayambi ba mulekwa ab'enganda bangi nnyo abasobodde okuba ate nga bayambibwa era nga kibadde kikulibwa omukyalo ono gwe bayita Robinah Sentongo gwe nkutegeeza ku kusoma kwe yasobola okuba ate nga asoma omukyalo ono wasobodde okuba ate nga afiridde mwaka 1976 yasobola okuba ate nga atuula ebigezo bya P7 yasomera mu kibuga Masaka ku ssomero lye bayita Kimanya Primary School mwaka 1988 senior fue yasobola okuba ate nga agera ku ssomero lye bayita Centuries Ruanga Girls Training School gye bayita Kalungu yasobola okuba ate nga akuguka mwaka 1983 yasobola okuba ate nga afuna certificate mu midwifery era ku ssomero lye bayita St. Francis Hospital Nsambya Training School yasobola okuba ate nga akuguka mwaka 1994 yasobola okuba ate nga afuna diploma in development studies nasobola okuba ate nga akuguka ku institution ya Lisaidiza mu Ireland eyo gye bayita mu Dublin mwaka 1998 yasobola okuba ate nga afuna diploma in research nasobola okuba ate nga yakuguka mu ssomero lye bayita Social Behavior Research Center nasobola okuba ate nga yasomera ddala mwaka 1999 yasobola okuba ate nga afuna diploma in counseling ku university gye bayita Mbara University of Science and Technology wali Embalala mwaka 2006 omukyalo ono yasobola okuba ate nga afuna Bachelors in Arts in Human and Social Studies nasobola okuba ate nga afuna degree okuvaako e South Africa omukyalo ono gwe nkutegeezaako Robinah Sentongo mwaka 2008 yasobola okuba ate nga afuna Masters in Science in Health Services nasobola okuba yakugukira ddala ku university gye bayita Uganda Matters University ye mukyalo ono abadde MP owe Kyotera ng'akiikirira abakyala mu paliyamenti gwe nkutegeezaako omukyalo ono era mu paliyamenti yagenda mu mwaka 2017 paka akadde kano yabadde CEO nga yakuliramu gye bayita Kitovu mobile gye nkutegeezaako okuva mu mwaka 1995 paka 2016 abadde mukyala Nancy yasobola okuba ate nga akuguka era nga abadde Nancy obwa Nancy yabutandika mu mwaka 1988 paka mu mwaka 1989 omukyalo ono gwe kutegeeza obwa midwife yasobola okuba ate nga abukolera Kitovu hospital mu mwaka 1983 paka mu mwaka 1989 gwe kutegeezaako omukyalo ono asobodde okuba ate nga ayambye bangi nnyo ye mama Kitovu ono gwe nkutegeezaako ebitonotono byoyinza okuba ate nga omanyako ne nga nkutegeeza munnayuganda wonna gwe wosinzira okuba ate nga owuliriza ekirwadde kya COVID-19 gye kiri era kiyita gye buvuddeko wiiki nnaku nga bbiri kyasse era yaliko omubaka wa paliyamenti mu kibuga Masaka omukyala gwe bayita Nanziri Kasemubanda yafiriddemu agakani hospital side ze Nairobi ate olunaku olwaleero omukyala gwe bayita Robinah Sentongo naye afiridde mu Nairobi ekirwadde kya COVID-19 nkutegeeza munnayuganda wenna oyinza okugamba nti ekirwadde tekiri wekibata kinnakwata ku muntu w'omuganda wange ezakakasa ekirwadde kimuse omukyalo ono gwe bayita Robinah Sentongo asobodde okuba ate nga akoze bingi nnyo era abaddeko ku boodi ez'enjawulo nga Uganda Counselors Association abadde ali memba abaddeko memba ku Bishop Kaggwa Foundation Forum abadde memba omujjuvu era abadde memba ku Uganda Network of Aid Service Organization mu Uganda abadde memba mujjuvu era nga ne radio gye bayita Sentinel abadde Board of Director ye mukyalo gwe kutegeezako ebitonotono byoyinza okuba ate ng'omanyako omukyalo ono avudde sides ekyotera gwe bayita Robinah Sentongo afudde amakya g'olunaku olwaleero ekirwadde kinnamutta kye bayita COVID-19 era omukyala ono gwe kutegeezaako Robinah Sentongo abadde mukyala wa struggle era ng'abadde ayagala nnyo Kyagulanyi Ssentamu okubeera pulezidenti we era byo bimu ku bigambo bino byoyinza okuba ate ng'owulirako omukyala ono Robinah Sentongo by'asobodde okuba ate ng'asembayo okuba ate ng'ayogera bwetwasobola okuba ate nga tumufuna ng'ayogera ku people power oba ne struggle nga bwetambula enkambi nze ndi wa Democratic Party ky'ekibiina kyange era kye nzikiririzaamu era kye ngoberera ndi ku side y'opposition kati wevu yonna nga yamaanyi ngeri kusaidi opposition eyo gyengwa naye ng'ekibiina kyange kya Democratic Party naye era siri alaga mubiri people power is our power